ebyokwagala okutemula omukyala sipika Anita Among byeyongedde okulanda. Gavumenti ya Museveni evuddeyo ku nsonga eyo. Ku PROJOURN Media tukwebaza gwe na gy'osinziira okubanga ate mwatu ku mukutu kw'oli ne tugamba nti webali kubanga ate nga wesubscribinga n'onyigana akade okusobola okubanga ate updates zonna ozifuna bulungi nnyo. Nga bulijjo tubagamba endowooza yo gireke awo mu comment section ate video gilikinge tusobole okubanga ate tukwataganira wamu. Dubai, Saudi Arabia, Qatar, Jordan, Oman tubagamba Bahrain mwebale kubanga ate mwekumira ku mukutu ogwa PROJOURN Media ate mwebale ejo gimutusako engalo. Sawa ya mawulire eranga obutakulwisa amawulire aga trendinga esawa zino munsi ya Uganda ge mawulire ago kubanti omukyala sipika Anita Among yavuddeyo neye kubire ndulu nagamba nti waliwo abagala okumumiza omusu ekintu ekyakanze bana Uganda n'abantu abenjawulo. Among yagambye nti bali bagala kumutta emabega kaawo n'asimatuka naye ate waliwo emmotoka n'ezipiki ezimutambulirako zaatategeera. Omukyalo ono yekubidde enduulu era gavumenti ya Tibuhaburwa kwe kuvaayo negezaako okubanga ate emugumya. Omukyala yavuddeyo ye Prime Minister omukyala ono Robina Nabanja yavuddeyo n'agamba nti teri agenda kutuusa ku muntu bulabe mu ggwanga lino erya Uganda olw'ensonga nti omukyala oyo security gy'ayina emumala bumazi ate era security gy'ayina teri asobola giyitamu kubanga ate amutuusaako bulabe. N'amugumya n'amugamba nti ekyo ekizimu oba ekyoyo kyonna ekyagala okutuusaako ogw'okufa tekijja kutuukako tugenda kubeera twe yongera naffe okusabira mukama atere akukuume. Omukyalo ono Prime Minister Robina Nabanja yavuddeyo n'akakasa ng'agezaako okugumya mukyala munne Speaker Anita Among naye tetuteerabidde nti n'omukulu Jeno Katumba ogendo mukuba amasasi yalina security kw'otadde n'abakulu bakaweesa abasajja emmeke tebakirumira abazze bafa bonna bazze babatta naye ng'ate bambi bayina security. Ekintu kino omukyalo ono Robina oba omukyalo ono speaker Anita Among taina kitwalanga kya kusaga naddala gavumenti eno yatibuhabulwa bakuteeka mu kifo naye nga mwatu sente zaawo ogenda kuziri ogenda zeerira olw'ensonga nti bangi abakutunuulidde okubanga ate bakumiza omusu. Omukyalo ono yagambye ye yakakasizza nagamba ekifo kino Katonda ekimuteekamu era teri muntu yenna agenda kuba ng'amutiisatiisa ogezaako omujjambulamu obw'ensi eno. Nagamba nedda ye ajja kutuuka okuva mu ekyo ekifo ng'amaze kikoowa naye eby'okumutiisatiisa nti baagala kumukuba amasasi tebijja mutiisatiisa olw'ensonga nti ye nga ye Katonda yamuteekamu ekyo ekifo. Naye byonna bino oluusi tubyogera naye nga tugezaako okwegumya naye ng'ekituufu tuba tukimanyi. So omukyalo ono naffe tumusabira obulamu obuwangazi naye ng'ate waba bakwegeza muganda wange olina okubaako engeri gye wetetenkanya naawe osobole okubanga ate obeerawo. Bangi babakubye nga balina security naye ebisinga byonna mukama yakuuma. Naye nga ku PROJOURN Media omukyalo oyo z'ensonga ze katukomewo tukuwe amawulire amalala likinga commentinga mwatwera osubscribinge ku mukutu.